eri omuntu afudde eri omuntu afudde goberera bya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebisigadde byonna tima omufu buli wayitako essaawa ng'ali awo akyuka buli ssaawa emuyitako akyuka akyuka atabuka kubanga eno yasiibuddeyo dda era kyobola pulogulaamu z'okuziika zezimu pulogulaamu enkadde zaatandikirawo ne Nabi Adamu alaihi ssalaamu gwadde okimanyi nti pulogulaamu zinyingi tezaatandika na Nabi Adamu ez'okusula mu nnyumba ez'okuwasa nga tuwasa mu famire yonna okuwasa eri bali naye pulogulaamu y'okuziika yatandikirawo ku lwaki Allah waffe yatutonda akimanyi kubanga yeyatukola atumanyi omufu oyo asobola okuvaako obulwadde ne budda mu balamu ne butugumya centuries bbiri nga mukyatutunkana bulwadde mumujje ewayiire mu ttaka naye ffe twagala kukola kisa twagala kumuzaayo Uganda abamu balowooza nti bamuze Uganda eri ewaffe eryantonde bamuzike ku kijja kyabajjajjaabe balowooza oba emigo ginaakendeera gye gimu jama baba Allah tiyasiima ibada zo emigo gye bagenda okukubira e South Africa mu ntaana yaayo ne banaakuzaayo eryantonde gye gimu bw'abanga Allah yakusiima ibada zo ne bakuteeka eno ku mawanga aba yakusiima niye abamu balina essuubi ti bannakatiunzi lwaki munzika ku mawanga munzizangayo munnyambanga ne munzizangayo waki kitanga bere wali ne mmange ne jjajjange buli omu alina kabini yiye oli ali mu kabini ye jjajjaawo n'ekitabo ali mu kabini ye nabakwa kabini yiyo era bye bimu omufu waffe ekimuli ekiri okututabukako atushankalaneko ate atuwe n'emirimu emirala kubanga ezesanda ziba zifudde twagendako okuziikayo omukyala lumu omukyala yali munnaffe mu dalasa zaffe Allah n'amugirira n'alwala obulwadde bagamba buno bwebagamba buno mubutegeera ne bamuzaayo omukyalo mbumayiti ya bbeeyi ne tufuna amawulire nti yafudde ne tugendayo okuziika tugenda otutuukayo okuziika bagamba nti ffe tusinza muziika leero tujja muziika nkya ne bagaana kati abamu muffe nga tulina okuddayo e Kampala emirimu naki ne tulamuka meeting bagenda okulonda mbaino sigala nga ndi mubasigalayo nsule ne tusulayo kati bwekyasa wanga nnya ttaana awo bagirabanga obuwugi biki olinaga nti mwene mukubeeko ku mayiti buli yayingiranga okulaba mayiti ng'emisinde gyatuyisaako naye nga tutazambala yali mukyala nga bakyala banne bayingirayo mu bino waliwo ebintu betakkiza tetukkizwa kwogera bitula bye ku mufu wabula waliwo ebijjanga mulimu byokuyiga oba omufu yali yabadde kyekiro nga yatabuse n'azimba esana n'aziyuzayuza yatabuka n'azimba n'ayuza esanda ate nga kali kakyala katono tiyakuma kuyuza sanda yikiyita niko kwabiika ennyama sikini n'etendewalirwa nga kisuse nga baluni bwegirege ennyo olususu ne lugwayo nate niko kwabiika yabika kati nga abakyala tebasobola kuguuma muntunulako naye nnyina yennyini yakaabanga agamba nti kale baseeka baŋŋambye baseeka baŋŋambye n'enjeema kati omwana wange mubonyaabonya tuli wala kyekisooka tulina okugenda kujja sanda onakudda wala kilomitas nga 12 okuddayo ofuna esanda ebyaffe obimanye enguudo kilomitas 12 wetaaga 8 hours anti enguudo ozimanyi sooka osibe waliwo ekinya kale ati nitumugala litagomesezwa jati yeta Gomez treke muwalawo niyo yagamba nti siriddayo kuweza ssaawa nga omuntu wange afudde yayifuna essomo nga abakyala tebakyasobola kuhandolinga muntu oli abakyala nga buli amutunako atya tetukyasobola kumunaaza tabuse tukyasobola kuddamu munaaza wabula ziri esanda ziyayina mwe twasaako busazi Gomez za nyina nituzinga muli nga nentana eno okuddibwamu kubanga teyi tekyamumala naye ng'ensobi yali eki nfe tuganye anti baseeka bagaye nti aa fumwana ffe tumuzaala wano nze mukika nze nkikulira njogedde nambye wakuziika nkya ekiba kiyita taqdimu laqil ala naqil walabu bakiyita taqdimu laqil ala naqil okulembeza amagezi ku bya Allah wonna wonna buli wosalawo okulembeza amagezi go ku bya Allah olina okukaaba kasita okulembeza amagezi kubyani kubya Allah otekeddwa okukaaba ku duniya wano ate si wokka waliyo ne mumaaso okujjamu okoze tauba
niyo yakaba mazika ekyo kifana nyirise tetukizwa kunyumya byola byo kumufu niyo kwagala obannaffe kuyiga mayiti bwogirisaawo bulweitake saawa tedda mabega iyo eyongera kutabuka eyongera kutabuka ekiruzo ekyo nkiruddeko kubanga tufuna amasimu mangi wano okuva South Africa nti kakati onagala kumuzza tukoze tutya tuzike eno tukomyewo na nalyoka menya abantu abantu babaliti bakyebaka ku bantu ziikwanga teri muntu ayinza kwebaka ngaomuntu tazikwanga musonde musonde nabbi sallallahu alaihi wasallam bamuzaala madina bamuzaala makka bamuzika madina kilomita zibitaano kilomita zibimeka naye nze nina okuddayo eka gwosinga nabbi sallallahu alaihi wasallam ekitiibwa kisoboka baabu bakali bonna babazika ku mawanga ate nowo nga bali baduserwa ddiini si mane bali baduserwa ki ddiini si kunoonya mane naye bonna Abu Bakar Umar Uthman Ali radiyallahu anhum ate no Ali yeye Iraka ali Iraka baitayo kufa kubanga gyebamutemulira yaje Madina nasika mpaka Baghdad kati abagenzi mukaluke kufa akatene kayo mutemula era ye ali kufa mu Iraq ninga abo bonna bonna basajja banene mu umma tekuliko gwenza ganti wunu bonna bazitowa basenior officers high ranking ne bonna mu buzito bwabwe bazikwa ku mawanga Obusiraamu tebukugaana kugamba nti bakuzangayo tebukugaana naye ekisingako obulungi leka kalubiriza Sheikh Albani Muhammad Nasruddin Al-Albani rahimahullah bamuzaala 1912 nafa 1999 bamuzaala 1912 nafa 1999 ekiraamu kye kisesa ate nga kya nnaku wenfiira limba eddako eriraanye wenfiiridde bwe banteekanga lime kalubiza abasiraamu naŋŋendo muuka yabisa emipiira omuuka amafuta simanyi amafuta gaweddemu ate kakatukooye ebigere bizimbye twetuwerekera ddumba tugendeyo mbaale njogerera ku byeko eri tuva Kampala tugenda mbaale kilomitaazi 10 ebi ate wani wamwe kilomitaazi 2 temuli kantu naye ezo ewaffe muzimanyi oli olunaku lulamba ovuga moroka mmalize ekibuuzo ekyo nga mbadde nkiruddeko lwa bwetaavu nkiruddeko lwaki bye tuba tutya mbu kutukuba migo mu kabuli yonna gye bakuteeka bagikubirayo so si nti bwe bakuzzeeka ku kijja bakendeezaamu wabula ggwe fa ku mirimu gyo tufe ku mirimu gyaffe insha allah neba tuteeka eno nam hambali